Amaulile getufuna wano kute Buzz UG. Amaulile getufuna gala ganti Epas Killer nde Lydia Jasmine beku asaganya. Hei amaulile gala ganti wanababili beku asaganya. Ngabo chima nyulu njinti fe wano kute Buzz UG tuina team nene. Ebele yoku ground mufunde yone tunonya ba celebrities nesusura kuanga tukuletida bilibyo tamanyi kuba celebrities bo chichenja ulo chetulina. Erate mwewunya esawa yona ngamulabye Epas ne Lydia Jasmine ngechintu bachikoze official. Esawa yona bani ekintu banje kubanga bagenda chikola official. Wabula sometime back emabega kawe nakunga bili emabega nakuletera story ya Lydia Jasmine ye yavaina gamanti ali invested mu Eddy Kenzo. Ngabo chimanyi bulunyi ntiba na Uganda basinga bali baloza anti one Eddy Kenzo bekwasaganya. Wabula ye yavude na gamanti ene Eddy Kenzo just ba blood bakwasaganya music na yagamanti ali interested mu Eddy Kenzo singa Eddy Kenzo avayo na gamanti ayagala mu flow muchala ye ali ready. Wabula ekyamumenyo mutima nakugabire mabega olunaku remalo ya zala Eddy Kenzo ya postinga omuchala omuzungu abantu ne bagamba nti ye girlfriend we oye mugole era Lydia Jasmine ebyo nabo yabiraba era naye yamenye ko mutima nakagamba nti a lekange muvinge on kati awo ya muvinze on ne Epas era kati sawa yonaba ne chintu bayinzo kuba bagenda chikola official. Wabula Epas kila na ita tegelikika abantu bebuza nti Epas oli kuchi. Emabega kwao twaulira engambo nga zira ganti Epas ye kuwasaganya ne Mathake. Atene tuvao ne tulira nti balino muchala gwe balwanira ne Waiki Benda ono munamaulire Shila Nduchire. Era naye propaganda yali aonga wa manyi tetumanyo babu ya gwerawa. Kati bana Uganda tebakitegeera ki ekigenda maaso mu bulamu bwa Epas. Naye kati kino kiraga esawa zino ekiriwo kino kyenkugambye nti esawa yonna ekintu bangi tukola official. Neweewuunya nti ate kino nga tubadde tetukimanyi era waliwo n'ekifaananyi ekitrendinga ku mukutu wa ku social media ekya Epas ne Lydia Jasmine. Ekyo kifaananyi bw'okiraba era nawe kikulagira dda nti bano bandiba bali mu love ya amaanyi. Bandiba bali mulavu era tulinde oba kina endinga in tears nga bwokimanyi ng'enjogera ya bana Uganda era batandise okwogera kino kijja ku endinga in tears naye katulinde. Wabula nange amaole sinaba kubanga nga kofaminga bulungi timu yange ekyali ku ground esawa yona ngenda kuba nkuletera ekitufu ekiriwo oba bino bya bulimba oba just bintu bya just bya showbiz nga bo kimanyi bulungi nti okutambuza ekintu kino mu entertainment oyina kubanga oli creative naye katulinde esawa yona amaole tujja kuba tukofaminga oba kino kitufu tovaako ku mukutu The Buzz UG amanya MC Morio era nawe aina opinion yo gena mu comment section osobola kuwango commentinga nawe atana baku subscribing onyigene kwa deka notification au uja kusobola kuwango ufuna updates zonazona obere informed osobola kuwango umanya chi echigenda maso kuba celebrity bo tovako.